Amannya nze Nakkungu Rehema. Eh, ndi mwannyina w'omugenzi. Amannya ge abadde ayitibwa Sulaiman Jakana Nadduli. Egabadde amannya ge. Bambikidde kiro ssaawa 10. Enkolagana yange era enkolagana ebaddewo kubanga abadde mwannyinaze. Obuto bwaffe buli omu akulidde gy'akulidde naye nga kye mumanyiiko nti abadde musajja muvumu, abadde musajja muyigirize ate ekirala abadde n'empisa. Mbadde kati mmaze just myezi bwezi nga 6 nga simulabe. Nawo wonna wabeeredde ng'omusibe ng'era talabika. Abaana mbadde mmanyiiko 3. Omukyala mbadde mmanyiiko omu. Okuziika era kati ssaawa zino tuli mu kkubo. Abava e Kampala balinnya mmotoka z'e Kapeeka naye ng'agenda kuziikibwa kyalo Kaddunda. Kaddunda. Eh, w'agenda okuziikibwa. Omugenzi abadde muntu wa mazima. Abadde muntu wa mazima kye mbadde mumanyiiko. Kumulimba. Nga bw'omulimba akyankalana kye mbadde mmanyi. Ekibadde kinyiiza Jakana Nadduli kumulimba nga bw'omulimba akyankalana kyekyo kye mbadde mmanyi. Jakana abadde mulimi nga mu biseera bye eby'eddembe alima. Byabadde akola. Sijja kulimba siyinza kumanya kisse Nadduli wabula ebyo byo Katonda y'asinga okubimanya. Sirina kye mmanyi. Obugambo obusembayo ndowooza nyinza kugamba nti tumusaaliddwa nnyo nga famire n'eggwanga okutwaliza awamu kyekyo. Namuwulizza gy'ali. Talina ky'agamba. Muzeeyi Nadduli talina ky'agamba ku nfa ya mutabani we talina ky'agamba. Sirina kye mbimanyiko ebyo. Kale ssebo. Powered by bannaffe aba Rosemary Beddings. Rosemary Beddings basangibwa awo e Kasubi, ku bitaala ku kikkirira mu Kikoni, ku kizimbe kya Princess Complex. Bakutegeeza nti gwe yeetaaga okuba nga otereeza engeri ekisenge ekyo gye kirabikamu, Rosemary Beddings ogenda okuba nga ate obeefunira. Bakutunza duvets, bakutunza bukapeti bw'omu kisenge, bakutunza curtains, bakutunza amasuuka, buli kimu kyolowoozaako ekyandibadde kibeera mu buliri bwo oba mu kisenge kyo, osobola okuba nga ate okifuna bannaffe aba Rosemary Beddings. Ate nga nakutegeeza nti Rosemary Beddings buli wooba wagira oba osupportinga abaana ababo, lwa nsonga nti nannyiniyo ye Madam Custodian azanya wali mu Aromatic Entertainment mu muzannyo gwa The Promise. So bw'omuwagira ate oba oddiza eri.